Mwasuze mutia muje baleke ja lero mwe bale nyo kubanga mugoberera oli ku mukutu guno ogwa Uganda lifestyle. Ze Salina Sif of course ngabuli jo kubanga tempos tutambuza insonga zino mpola mpola okubanga tempos tuwayamu wanona wali. Kakati ababoda boda baso mukozi wa UN oba ekibiina kya United Nations onono nga bamulanga kukulubula munnaabwe oba kumuwalula mu mipiira wansi oluvannyuma lw'okuba nti yabadde akoonye ku mmotoka ye era ne batakkaanya kwani oba ssente mmeke zirina okubanga zisasulwa. Ate nga n'abebijambi yaleka bazzeemu okubanga batemaatema abantu e Masaka osaate mpozzi bano baalumbye ne Katwe wano mu kibuga Kampala era ne babaako be batemula oba be batema. Omukozi wa UN yategerekeseko obe yabadde amanyanga ye Aziz Bashir yeyagudde mu bukambwe bwa boda boda era nga bano be bamujembula mu bwensi eno oluvannyuma lw'okuba nti yabadde agenda maaso n'okuba ng'avuga emmotoka ye ekika kya Toyota Ranix UBK 393D gye yabadde avuga ngolono ayolekera na gye yabadde ayolekera gye tutategedde. Wanunga mwomanyi akayisi nganyo oba akayisanyo zino zidde no zino zidde amakuba gafunze traffic jam ondo bino bingi nye bibeerawo owa boda boda nga veri akolobola ku motoka ya Aziz Bashir ngavamu era wa boda boda nga ayimirira munange bateese bute bayinza okubanga bamala ensonga eno dhani okubanga ate mpozi bateekawo embeera owa boda boda uyafulumye era Aziz n'afuluma ne babaako engeri gye bateesa mwabula baalemaganye batya nti Aziz yabadde agamba sasula 5,000 okubanga ate mpozi osasula damage eno gy'otadde ku mmotoka yange so ng'ate wa boda boda yadamugamba nti kankuwa 5,000 kubanga gye nnina ate n'akantu kenkulobodde si kaamaanyi lwaki oteekawo embeera. So mu kuwanyisiganya ebigambo abo bakaana tebannakkaanya nga bwemmanyi aba boda boda abalala nga basalako emmotoka ng'enjogera ennaku zino nga nno batandika okuwanyisiganya ebigambo ebiwanvu tobba munno akuweza alina biki na bino ne bingi nnyo ab'emmotoka namwe mwatutama kakati munako kakolobedde kaamaanyi nnyo muleke agende n'ebirala bingi nnyo. Kakati wa boda boda ono yerabye banne baweze ko ye nfaaki bannaye ng'asimbula piki yeemulula ng'adduka emisinde miyitirivu nnyo. Aziz Bashir ng'agamba nno gwe tondabanga nja kugoba nja kutuusa gye nnaakutuusa naye munnange olina okusasula by'okolobodde emmotoka yange. Kakati Bashir yabadde asimbula emmotoka bweti aba boda boda ne bamwekiika kakati nno mukumwekiika n'agamba bannaye mwalivudde mu kkubo mukulemerayo bwatyo n'asimbula emmotoka n'abasaabala era bwatyo omu eyabadde awagamidde mu mmotoka kubanga omu weyasimbudde bwati n'awagamira mu mmotoka wansi onono yamukuludde ebbanga eryawerera ddala nga kilomita namba era nga ndoozi ekigendererwa kye kyabadde kyakubanga emmotoka eno agituusa oba ng'atuuka ku poliisi y'erungujja wali kubanga bino byonna byabadde wali Mengo kwa Robert Cook okulira na Ndege University ndoza mumanyiwo ababeera side ye babamanyiyo kakati yavuze emmotoka eno n'ayagala agende paka ku poliisi y'erungujja ndoza oba oliawo yekukumaawo olw'abantu bano abadde bagenda maaso n'okubanga batabuse era bano baavuze bukulubire oba bukubirire ne bamwekiika mu maaso ne bamutaayiza olwo nno ne bamusika mu mmotoka ne bamuba bubi nnyo amayinja teke misambagere migo paka we bamugye mu bulamu bw'ensi eno era bw'atyo omukozi wa UN ono omukulu Bashir Aziz n'ava mu bulamu bw'ensi eno era poliisi yagendedde okubanga ejja okutaasa embeera ng'omukulu ye amaze okumira omukka omusu oba okussa ogw'enkomerero aba boda beemuludde bwe batyo ne basobola okubanga baayiseemu oba baagenze era omu ku baatomeddwa ye Hakim Magala yadavuga boda ya UEJ 515K era ono ng'agenda maaso n'okubanga apookya na biwundu mu ddwaliro naye nga abawetyo poliisi yaguddewo dda omusango n'okubanga etandika okunoonyereza ku ki ekyabaddewo wabula okusinziira ku mbeera eyabaddewo omuntu yafudde Aziz yeka yafudde
abalala tewali yafudde wabula okujjako abaafunye obuvune oba ebisago. Naye nga ye embeera eyabaddewo omukulu munnaye bwatyo yafudde bintu ebitategerekeka, bintu ebiringa ebyekisaazisaazi, naye okufa tekubaako kusaaga kuba kwa ddala era bwe kutyo bwe kwasobola okubanga kubeerawo. Kale nno ye embeera eyabaddewo bannaye tulekerawo kubanga tutwalira amateeka mu ngalo. Bantu bano aba boda boda si kuboogerera bubi era asaagala gamba nti nno kye bakola kibi okulwanirira bannaabwe, naye ebiseera ebisinga munnaabwe oluusi ne waba mu nsobi bo balaga nti toyina kumugambako, toyina kumunenyaako, era bo kye baagala kye kikolebwa kubanga munnange bangi bwe bakwebungulula webati, bwe beekuŋŋaanya webati, oba togenda kubanga ate mpozi obaako ky'oyogera oba obaako ky'obasinga. Era ng'ebiseera ebisinga bakozesa advantage eyo munnange ate ne baako empisa ze bakola ezitali nnungi. Kakati nno munnaye byebyo, naye nga tweyise bulungi ffenna kubanga omuntu ng'oli wa kidduka naawe enkya luba lulwo ate n'enkya ne luba lwa mulala, kubanga ebidduka bino ne kubadde oba mmotoka, gaali, piki oba kyonna ky'ovuga ekiva ku munno leero enkya kikubaako, so oluusi tulina kweyisa bulungi. Ate abantu oluusi ababa nga bafunyemu obutakkaanya nkakasa nti naye bagenze ku poliisi babajja bafuna obwenkanya mu mbeera emuba endala dhani okubanga ate mpozi tuleta violence, tuleta embeera ey'okubanga ate tutingana bintu bwe bityo. Kale oluusi n'obusungu obungi si kirungi kubanga ebimu kubiviirako abantu okubanga bakola ensobi bwe busungu obwo n'obutalowooza kikiyinza kuddako oluvannyuma lw'okukola ekyo ky'olowoozezaako mu kaseera ako nga tolowoozeza ku kiyinza kubanga akiddako mu mbeera eyo. Kale eyo nga nvuddeyo njagala kubanga ate mpozi mbategeeza era mubeere bulindala nti ab'ebijambiya bakyagenda maaso n'okubanga bakola emirimu gyabwe, simanyi yagibawa naye waakiriira bali mu gikola kubanga bano bazzemu okubanga balabikirwa mu mbeera ez'okubanga batemaatema abantu wano mu Kampala mu Katwe bwe bagenze mu zooni eyansuwa ne batema nnyinimu oba ne batema omukyala Aisha Nakitende ng'ono nno yadde azuukuse ku makya ssaawa 11 kubanga afuluma kwoza ngoye, wabula ono bamutemyetemye era omulambo gukkakana nga baguvuze oba nga bagukuludde nga bagusudde muwala kubanga baabadde bamanyi nti ono awedde oba takyalimu gasa. Era ono bamutemye obulago kumpi kyenkana kubukutulako, naye embeera munaye Katonda yazizza bibye n'abanga mu kaseera kano ali mu kukoca na biwundu oba ali mufuna bujjanjabi. So ng'ate ne muwala we gadde akozese waka oba maid, naye bw'atyo yadde agezaako kubanga ate mpozi ataasa omwana isiko era naye bamutemye embala eziwerako ku mutwe, naye bw'atyo yataasiddwa naye teyasobodde kubanga ava mu bulamu bw'ensi eno. Poliisi yatandise dda okubanga enoonyereza ku nsonga eno n'abo abagenze maaso n'okubanga bakola ekikolwa nga kino. Wabula ate ne mu Masaka district era munnange byazzeemu oluvannyuma lw'abantu yamu ab'ebijambiya okuba nti basazeeko omuvubuka Shafik Sendyo wa myaka 28 ne bagenda maaso n'okubanga bamutemaatema, naye naye jjukira nti ono yabadde musubuzi wa mwanyi kati kitamanyiddwa oba babadde batagetinza ka sente oba munnaye baabadde birala oba baabadde bakola biri bye baakola ebyattirwamu abantu nga 30 waakiri ab'enjawulo mu disitulikiti ez'e Masaka okuli Lwengo oba Greater Masaka, Lwengo, Sembabule, Masaka, Bukomansimbi. So kyonna era poliisi egenda maaso n'okubanga enoonyereza okusinziira ku mwogezi waayo omukulu Muhammad Nsubuga. Kale mubeere bulungi akumata kumira mpeera kitalo nnyo nnyo abagenda maaso n'okubanga tempozi bafiirwa obulamu, ate era tusaasira nnyo abo abafuna obuvune era ne tubasabira Katonda abasuuse era abawe obulamu bulungi oluvannyuma lw'ebizibu ebyo. Nze Salina Sefu.